n'alongo nansubuga musubuzi era ng'akolera mu katale ka Usafi mu Kampala. Ono y'omu ku basuubuzi abajjiddwa mu katale ka Usafi akaabonna ne batwalibwa mu kibangirizi kya paaka ya takisi ekya Usafi okusobola okwewa amabanga. Baagenda ne batwawulamu ebibayi bibiri, abamu ne badda mu omwali paaka omwali takisi, abalala ne basigalayo mu katale mmanga olwa distance gye baali baagala. Ono agamba nti wadde baweereddwa ekifo awagazi, embeera naddala mu budde bw'ekiro nga batuuse okwebaka teyeeyagaza. Tula mu kibangiriza kya paaka. Tetuli mu mbeera nnungi kubanga tuli mu bbanga, tetulina butimba, tetulina weema. Enkuba etukuba emisana n'ekiro era akasana katwokya. Nansubuga agamba nti abagula ebyamaguzi byabwe bawammanta bawammante olw'ab'ebyokwerinda okuziyiza abantu abayingira ekibuga abandibaguzeeko. Abaguzi baffe bajja ku makya oba ekiro. Bafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo kujja ottugulako ng'abasirikale babakwata mu kkubo. Naddala ekkubo erisala ku ssaawa ya kwini abantu bonna we bayi. Abakolera mu katale ka Usafi abalala bekkokkodde eryanyi ly'ab'ebyokwerinda libakozesa okukwasa ebiragiro ku kwerinda COVID-19. Nti omuntu waviira waka aba talina kyakuliisa baana, najja agezeeko okunoonyeza ekyokuliisa abaana be. Kati ate bw'otandika okumukuba emiggo n'okumuzzaayo, ffe tulowooza nti kiye solution ng'abakulembera abasuubuzi. Akulira emirimu gy'ekikugu mu KCCA Dorothy Kisaka ategeezezza nga bwe bagenda okwogerezeganya n'ebitongole byonna ebikwasa ebiragiro ku kwerinda ekirwadde kya COVID-19 okukendeeza eryanyi erisukkiridde nga bagumbulula abakolera mu kibuga Kampala. Okwogera bino, Kisaka abadde akwasibwa obutimba bw'ensiri 2,000 obuweereddwayo Equity Bank nga bwakuyamba abakolera mu katale k'owino okuziyiza omusujja gw'ensiri. Beera mu kifo ekituufu ky'olina okutundiramu oleme kumenya mateeka. Tujja kuteesa ne bannaffe abapoliisi n'abamagye okulaba nti tukolera wamu ne law enforcement yaffe yennyini. Tuleme kwambula bakyala, tuleme kubanyagako bintu byabwe kubirinnyamu, tukole n'emirembe okulaba nti ekibuga kyaffe kibeera smart city mu ngeri zonna. Abakyala n'abaami abali mu butale bakasitoma abaffe ngaki nga bank. So tubafaako nnyo, twagala tubagondezeemu nabo we bali mu mbeera gye balimu baleme kulwala ate. Bano bakasitoma abaffe tubawa looni, tulina micro loans, tubeera tudilinga nnyo naki nabo. Kyokka ono agamba waliwo enkola ekitongole kye yataddewo okuyamba abasuubuzi mu butale okutunda ebyamaguzi byabwe nga bakozesa boda boda. Ate oba akatandika ekintu wabeerawo anxiety, wabeerawo okweraliikirira. Kati ebikolwa ebimu ebibadde bikolebwa mu nnaku zino byakwetegeka, weewaawo ebimu ebibadde bibi nnyo naye nga si kye kigendererwa ffe nga KCCA. Ekisooka kye tukoze matrix eriko amasimu g'obutale bwonna nga tulaga bw'oyagala okulya emmere gundi okubira simu ani. Akapapula ako tugezezaako nnyo kakasanya ku mikutu gyonna. We tuviiridde mu Usafi ng'obutimba bwatuuseeyo dda ng'ababugabo eri abasuubuzi be baludde. Gerard Ruyima, NTV, Akawungeezi.